Jackie Kizito ng'ono agamba yagenda kuva mu Kadongo Kamu adde mu band music wabula ate ensonga ze lwaki na biki nakyo kimuleetedde okudda mu band music byonna biri mu mboozi eno era nayongera okuba nga atugamba nti ye ayagala omukulu Fred Sebata jajja waba Kadongo Kamu aveeyo asobola okuba nga ate yabakiikirira mu uma lwansonga abaddewo industry agimanyi buli kimu ekirina okukolebwa akisuubira mu mukulu Fred Sebata n'ebirala bingi katubirabe mu mboozi ey'omukyalo ono. Amanya gange nze Jackie Kizito era nga ndi muyimbi. Jackie, tukulabye oshutinga wano oluyimba lukwata ku luyimba just lwa love ng'ennyimba endala zonna kubanga mbadde ennaku zino ndi mu kukyusa music nga njagala si kuva mu Kadongo Kamu naye nga njagala kukyusa mu Kadongo Kamu kuba tubadde tusanga obuzibu bungi mu Kadongo Kamu music waffe akuba olwa Sunday luka ate bamuwayo oluzibu baku radio mama nekasibe kiri bamuwe sawange naye nga abayimbi tulinga 1500 engamba nedda kuba music waffe mulungi naye just yagala kukyusaamu mu bintu ebitali bingi naye nga nedda kankyuse mu Kadongo Kamu nange music wange muwulirengako mu nnaku endala mulabenko ku TV n'ennaku endala. Nabadde siina nsonga lwaki neesimbawo kuba nyinza okuba sinatuusa biseera byesimbawo kubanga nkyalina okulwa n'olutalo lwange olwa music nga lwendiko olw'okugezako okukyusa Kadongo Kamu sisobola kwasaganya bintu bibiri ate ngene neesimbewo ate nga luno olutalo lwendiko lwamaanyi ate nga nkakasanja kukusa walolekedde Sebata abategeerere mu aba Kadongo Kamu nno siina byenyiza mwogerako kuba taata wange mulamba ng'ovudde mu music taata wange ate mu ngeri y'emu era musajja wandiga era taata wange siina nnyo bingi byenyiza mwogerako baba muwadde ategeerere tewali mutawana kubanga bwetuna ekisawe kya Kadongo Kamu omwami Lord Fred Sebata akiwaniridde mu byaddala business oba olirakisingira mu budde bujasti nyinza okuba mu kujja kwange sajja nga nze ku business naye mu kujja kwange bwe nabeerawo neefuuka business kati ng'ekya stage ky'ogambye nina gye bayita mwagala events era tobanga n'ekivulu n'oba oyagala kuba namboole mwagala events gyeri kati stage gy'ogamba stage mwagala events eyawukana n'omuyimbi natuuka ekiseera ne kufuuka omulimu tobolanga nagenda mbyongeramu kyekiki era kyenva okwogerako nti ndi mu kugezaako kukyusa Kadongo Kamu mufuula beta kusingako eyasooka sigamba nti yasooka yali mubi nedda naye njagala mufuula wanjawulo okusingako.